eddembe ku TikTok ne ku social media okumanyira abantu ab'ebitiibwa abantu abakulu okuvuma Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mizina mwe mujjawo olukusa oluvuma Peter Mayiga Kabaka gomwogerako Kabaka muntu mukulu yetambuza yerisa yetwala wayagala ne wali amanyiwo n'abaana be bamanyi gyali Kabaka yalonda Charles Peter Mayiga Katikkiro we Katikkiro si alina okulagira Kabaka talina lukusa lulagira Kabaka bawamba mwana muto bakweka baby bukazi mmono obukadde buno mu kifo ky'okusimba ebijanja enkuba etonnya kali ku TikTok kale bulendi balimu oli mu kiyumba okuta toileti z'abakama abo ozireseewo ovudde ku mirimu gyo obanja Ssaabasajja Kabaka ovuma Katikkiro tulumba mirimu abakuute toyi tolumba mirimu mukuuta amatamu gammwe Kabaka Katikkiro mumuleke mukuuta amatamu gammwe amaseffuliya walinya mailo kalana genda kwoza masuwani ebya Uganda bireke mulekerawo okuvumanga abantu nga Katikkiro Sangala Mbogo mumuvuma no buli walabikako ne mumuvuma Katikkiro Kabaka bamuvuma wano omwana yavuma Kabaka namukunkumula bwati navuma bana mwali ludda mu abakuba endibulibuze mmemu mwaliwa tugamene kali mumwagala nnyo bamuvumanga wali mwasanyufu nnyo mwaliwa nabana ntegama manyi gango kwata omwana yavumanga Kabaka namwe muwaga nawe ne bakuvuma nange ne mumvuma bwe bamutadde ne musanyuka nnyo nnyo ekitufu mwagala kinkodo mali mmwe nkigambo kinene ekyo kyenjogedde mwagala ki right now kyakivumya Katikkiro oyagala kuŋŋamba nti Katikkiro yalina okulagira Kabaka yalina omugamba nti togenda wano Kabaka alina baganda bomulangira Wasajja wali era bwe walabikako Buganda babuladde obo temulaba mwagala kuŋŋamba nti mwagala Kabaka okusinga Wasajja mwagala Kabaka okusinga Sangala Mbogo Sangala Mbogo bajja ku TikTok wate mumbuuza sitawe gyali mwagala Kabaka okusinga Jjunju yabadde mu America n'abagamba Kabaka ali bulungi nnyo ne ku macyanjo gedde naye nga ali bulungi nyera abatumidde yadde agenze kutongoza simanyi nkoba za Mbogo simanyi biki ebyo tujja bira tubiteekayo n'abagamba alyoka ali bulungi nnyo era bijja bibologera Katikkiro n'atalina matu ayogera agakolanga ebibaawo by'ensuwa ayogera alina endibulibuza amannyo naye ayogera akuuta atoyo ayogera atalina mulimu ayogera kubanga wasobola okwetunuzaamu essimu buli muntu alina essimu buli muntu asobola okugula essimu n'agyetunuzaamu n'ayogera kyayagala ne Katikkiro alina essimu ate nga yabbeeyi nnyo era asobola ogyetunuzaamu n'ayogera kyayogera but please respect abasajja Katikkiro okubeerawo kwe n'okulabikako kwe kitiibwa kya Buganda buli lwotwobola Katikkiro bavuma Kabaka ongamba otatoyagala nnyo Kabaka ng'omusajja we yalonda omukungu we oli mu kumuvuma mukwego nga Kabaka ow'ebweru omuliko omusensebula noŋŋamba tatoyagala nnyo Kabaka olwokyogedde n'okiyitako mangu the double standards abantu abagamba nti Kabaka baluwa Kabaka tumwagala bwe baali bamuvuma wano mwasirika beki yalina omugamba oyo Nakanguubi oba yeyita Fulfig ensonga ezimuluma z'abantu abavuddeyo okubanja Katikkiro nga bamugamba nti twagala kulaba ku Kabaka kubanga Kabaka ne bw'aba nti kale yagenda kujjanjabibwa era Abaganda beetaaga okumanya Kabaka waabwe ali mu mbeera ki yagenda okujjanjabibwa Fulfig avuddeyo nga mukambwe nnyo era atabukidde abo abavuma Kabaka abavuma Katikkiro nga bamubuuza nti Kabaka waffe lwaki tetumulabako era lwaki tetubuulira embeera gy'ayitamu ye abagamba nti si mwe mulina obuvunaanyizibwa okubuuza Kabaka waali abaana ba Kabaka be balina obuvunaanyizibwa naye nga teweerabira nti Kabaka si wa abaana be si wa baganda be Kabaka wa Buganda yonna n'abali mu Uganda nga si baganda wabula nga baagaliza Buganda ebirungi balina obuvunaanyizibwa okumanya Kabaka ali luddawa era ali mu mbeera ki ensonga zino buli muntu ayinza ozikwata nga bw'aziraba buli muntu ayinza ozibalaatiramu naye nga Muganda agamba nti ewali omukka tewabula muliro ebbanga Kabaka lyabaddewo awezezza emyaka 69 egy'obuto
tewali muntu yali avuddeyoko n'agamba nti kabaka yabuziddwawo. Lwaki ku mulundi guno lwe bavuddeyo nga babanja kabaka nga bagamba nti yabuziddwawo? Osanga oba oliawo wanaabaawo ensonga eyogeza abantu bano obwama nga bagamba nti omukulu taliimu mu Buganda ate ne kyagenda okujjanjabibwa taliiyo, waliwo ensonga ezigenda mu maaso. Tunaabiwulira kubanga ye Fulufiga mukambwe naye ate Katikkiro ayogerwako ye tanaba kuvaayo kwogera nsonga yonna ku kintu ekyo kigenda mu maaso.